I'm at it too. Hey. Ya ekitufu kiri nti okuva namu injalizi ndoza ekindi kido kuba buzibu obukwanga sifunye gozi nyingi n'ensibe nti tanirege nchayi n'obudde bungi ng'atereza namu olugoro nga lutebi niba abatebi ensibe nabo bajja kuba babonye tukomewo nga twagala okubaira n'omupiira gwetugwetaaga ogwatanirege tugakikolako wecyo omupiira gubadde mulungi nkakasa tusambye bulungi naye kimu kyokka chances ziganyo tufunye chances nisuganyo nikikozesa ate bwetunywa omupiira kitundu kyonna ekyokubiri omupiira tukupozesinze nga ffe tugulina nga tusambiramu half ya opponent opponent akyusesera nga defending out defendings ate nga omukiseza ffe tugikuba ku miti teginywa but tusubira nti omulundi oguddako tugenda kukola ku ba strikers baffe okulaba nga tongera okushapeninga maaso kulanga tuteeba nekyampozi n'omutindo gwa referee gubadde gutyo.